politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. Neja mu kibuyaganga wa amaanyi tugenze okulaba stage egwa mubaddemu abadde beggamyemu tulabye ambulance nga zitwala abaana owulidde abakola stage tunyoleddwa nnyo naffe nga ba business tusaliddwa nnyo tetukoze wadde n'ekikumi naye akatali jirya tujja kola kyannaku kimenya omutima era manyi muganda wange waali omutima mumenyefu nnyo kuba olaba ffe naffe kakati wano wendi mpulira bubi mpulira nga kimpisiza buli kati yateeka okuba isiddwa bubi sente nyingi ezifudde ebintu nga byononese bya bbeeyi nnyo byonna ebyononese nga naye bw'obimanyi naye Katonda tutakola nsobi oboolyawo Katonda alina ensonga lwaki akikoze ekyo bwe kitandibaddewo oboolyawo wandibaddewo ate ekinene okusingaawo akasito tekitutte bulamu bwa muntu ekintu kino tekibadde kigenderere ebintu bino biringa ekintu kyonna nga Katonda yakikoze accident eba accident osanga omuntu ng'avugidde emmotoka emyaka ataano naye ate n'akola accident omuntu gwensinganza okwekakasa mu bantu abategesi b'ebintu yakibaddeko fenon Steve Jean mwekakasa perfection sitakola nsobi era sobola gamba nti nno akigenderedde oba kiki oba kiki no nze nenkya bwe mba n'omulimu era ngumwongera kubanga manyi naye Katonda wabanga ayina ekintu kyaleese ekyo Katonda yakireese kati tetumanyi funa abawagizi kyengezaako okubategeeza nti konsati ya Jose Chameleon yeteeka okubaayo gwanga mujje ku lwokubiri lwe tugenda okutuula mu press conference tubategeeze lunaku ki ate nsaba bajje nnyo okusinga ne babadde bagenda okujja leero kubanga kati bambi omusajja n'ebiwundu ebyomunyiga kati bingi bajje tumwerabize kino ekibadde olwaleero ekituseewo kibi nnyo era siwe mezana kyogera kuwabula kibi kuba kitukoze bubi nnyo ffenna kituyitiriddeko naye mu bimpimpi tusazeewo nti nga mu wiikisi bbiri tugenda kukola sheena zijja kuba 24 naye nga official date tugiwanga ennaku tugiwa ku Tuesday tulina press conference kamiri mwadi ekikwewunyisa musajja mugumu nnyo sikirabanga ali n'ensinga neebazana nnyo promota kuba mwana muwala naye amaanyi gatulazi n'obuvumu tekisuubira kibadde ky'amaanyi ffenna abapromota tubaddewo ne bootalabyeko babaddewo naye n'abayimbi babaddewo nga Mesach Ssemakula kuba ekibaddewo ffenna kitukoze bubi era oyo yenna akisanyukiddemu oba akiteddemu okulwalaata mungu amusaasire.